kati n'abalonzi nabasanze abo ne bandiiramu nti nno bakoowu okeera nga ne balonda oli gwe baagala munkya ne balangirira mujja gwe bataawa ne balangirira Jacob gwe bataawa sitaso ya Uganda n'akawangula awards 28. He has never won even a single award. Nga mpangudde mu category za Artist of the Year, Male Artist of the Year, Song of the Year. Ne kabaka n'antikkira kati ye kabaka yamulaba yamutikkira. Nze ndi wala nnyo naye. Congratulations. Thank you so much for congratulating me. Abantu bosoko bebaze basimeko Banakyengera Town Council bane mwebale nnyo mwebale ddala okumpa akalulu obululu obungi. Era y'ensonga lwaki mulaba ndi mu kulya ku mpuuta wano. Adde ndudde essuubi naye ke mwampadde akalulu. Ndi ku mpuuta. Ndi ku ttooke wano. Mwebale nnyo naye nange sijja kubayiwa nja bakolera mwanda z'omukwano yadde bagezaako okwagala okkakwatamu naye nga kangi. Akanji mwakalese embungi. Oza tebanyige nga bakulaba olya wekka wano. Sirya nzekka. Ngenda kuba ndya nabo. Bakati mune eno ndi mu tawuni. Sisobola kwetikka munange sowaani ya mpuuta nenjitwala. Bannakyenga nno tebantumye kulya nabo. Nti tutule wamu tulye. Kubakolera ku bibaluma. Emivuyo gy'ettaka. Ensonga za kasasiro, ebyobulamu, ebyenjigiriza, n'ebbula ly'emirimu okulaba nti nno tobayiye naye nga tebantumye kubeera nti tutuulenga wamu tulye. Ekyo statement isobola gikola naye nga mwebale nnyo mwana mwakikonyemu. Tugambe nga omala okulayizibwa wooti kikyotandikirako ddala ekisooka mu bintu bye points zo z'otuwadde. Bwe mmala okulayira nga ntuula ne council meeting eneesooka tujja kutandikirawo ne bakansalazi bange okulaba ku biki ekisinga okuluma kuba ebiruma bannakyengera bingi naye wabeerawo ekitalinda. Nga buli kansala aba mukiise wa kitundu kye gy'ava. Kati ebyo bye tuba tulina okuwuliriza bwe tufuna majority y'abakansalas nga boogera ku kizibu kye kimu tugeza ne sitinga avudde eri ng'ayogera nnyo bingi bw'ati byaffe bitumuluma bwe biti ne Sebunya naye n'ayogera bwe kityo ne Luswata n'ayogera bwe kityo ne Jacobo. Kati nga tumanya nti ekyo kye tuba tutandikirawo kubanga be ba representatives baabali abannonda bo bano babakiikira mu kanso so tuwuliriza eddoboozi ly'abaanye tutandikira ku ekyo. Olunaku olw'ejja ebintu bingi nnyo ebyayogeddwa nga bagamba weewambye okoze otya katemba mungi niye yabaddewo awo. Ng'ennaku z'omwezi 2 ng'enkeera kwe kulonda nayita ba agents bange bagenda okunkuumira akalulu. Of course oba wa briefing abalina kubeera wakamba kuŋŋanyiza wamu we bava ne tuba briefinga ne tubagaba honesty gwako naabo ne tugenda tubagaba awantu. Kati poliisi yajja neetugwamu nga bali maka gange bonna nebayoola nga mulimu ne manager Kijambo mumumanyi ono Muzira Steve ayimba muwajjuma n'abalala bangi abalala bamu abaana bali bavudde Kawempe abalala Masaka abalala mu Kibuye babawa poliisi nebatwala tiimu yange yonna egenda okukuuma akalulu ne bayingira mu nnyumba ne basamba enzigi yonna bazaasera sinabazikola mawuyi amalala gazikozeeko balirabe ne baasa enzigi ne babba amasimu ne babba epaasi ne babba engoye babba sente nga mbakuŋŋaanyiza bonna mu nnyumba emu ewange mu lujja mu compound mwe babakwatira poliisi ejja basalako saawa 6 nebatwala nebasiba bonna. Nze naliyo mu kisenge n'olwokuba ennyumba nze nagyezimbira nali manyi wempitira okutoloka era ndatoloka ze tebantu baba nange baba kunkwata ate awo kaali kaweddemu nze nasigala nga nina okubeera nga ate ncoordinatinga n'abalala bagenda okukuuma akalulu. Nze tebankwatako era tebampambako wabula nababulako ne gye nasula nga tebamanyiiyo balala wankeera nga ngenda kulonda
so bwente bwenkizeemu ekibuuzo kyo roughly meya sente batwalanga sente mekeza ali mu nyumba baatwala obukadde 7 mu emitwalo 2 bwe nali nteeseteese okuwa bano nga buli mwana agenda kufuna ku sente mitwalo nga 1.5 abagenda okukuuma akalulu beagenti nga ngenda bbawaako nalina beagenti bangi beneetaaga kuba polling stations ziri 125 nga buli polling station kulina okugendako abantu 3 olw'okutya obubbi bw'abannaffe abatuvuganya oba betwagala okujja mbuyinza babbi nnyo nga bokisi ogiteekako abantu aba nga 2 bemanyi n'omu tebamumanyi omu ate amonitalinga bali 2 balaba oba balina kyebakola omuzanyo oba bawadde sente batunde akalulu ne batuba enkuuma y'akalulu bazibba naye kyanyamba aye nabo ne babakwata ne babasiba nga sindazibawa naye ate ekibi poliisi bwe yasamba oluggi lwange olw'omu kisenge neyingira munda ate yazibba nezitwala alinga ku makya nentandika kwewolawola speedi kuba amasimu ekiro ki bampeeza ku mobile money nentandika noonya ttiimu endala eyankumira akalulu nga si batendeke naye n'abantu bennyini bekozeemu omulimu bennyini bakuuma akalulu kaabwe baba babadde bakaaganga bakali mwalaali sofokati engeri abaana bano engeri gye bakwatibwa wagobereddeko ku byokubayamba obajjayo bavuddeyo twabajjeyo omuzannyo gwabali gwali gwakuyiwa kalulu kange mbulwa abakuuma bakabbe era bwe kawedde ne bamanya nti mpangudde ekiro ekyazzeeko ne babata bagezezaako okugulawo omusango ku bintu bye byatwalibwa sinaba kugulawo musango kubanga bannangiridde gwe navuddeyo kiro ewakiso olwaliro njagala kukwatagana kati eno weekend njagala kukwatagana ne ligo ttiimu yange naye baloya bange mwami Lukwago ne mwami Seggona batunule mu nsonga ezo bebalaba kituyamba bebajja kati okumpa amagezi oba tubawaabira kwabe baloya bange bebalaba tekirina mugaso nga tukireka balaba kirina omugaso nga tuwaaba manyi siswagala kuwaaba musango gwesiiwangule bwe tubanga betuwaabira bennyini ate mu bo era gye tuwaaba nakyo kireetamu obuzibu ne weewuunya gwowaabira ate ye mulamuzi yagendera okusala omusango ogwo oba osuubira ki sa Mathias awo wennyini nga tuzeeko eggulo wennyini ku kitebe Wakiso bayita ku Tale Center ebingi mwesongoledde ebingi ebiwanvu n'ebimpi gwe ne Jacob omutuuze nti gwe tokkiriza mbuwanguzi bwe buzibu ki bwolina naye sinza atakkiririza mbuwanguzi bwe abalonzi b'ebunamwaya batakkiririza mbuwanguzi bwe baatulonda nga ennaku z'omwezi 3 okubala akalulu ne bakutandika ku ssaawa 10 bamala okubala akalulu kaggwa ssaawa ng'emu okukabala oba omaze okufuna amawulire gonna okuva mu bitundu gye weesimbye ba agents bo gye bakuumye akalulu bw'ogattagattamu n'olaba ng'oli muwanguzi olinyirawo booda oba n'ovuga emmoroka mpaka Wakiso gye babalangiririra n'ogenda eri diara forms ezisinga gye zikusanga twagenda ffenna abaali basuubira okuba tuwangudde mu Wakiso district ffenna twabadde nga 22 bamayors ne bakansalas okwera saawa 6 gw'ekiro nga ffenna weetuli abasuubira okuba twawangudde Jacob omutuuze teyajja obudde ne bukya nga tannajja ejuwala saawa 6 nga tannajja ne bamuleeta ku ssaawa 10 ku ssaawa ez'omutuntu enkeera ku ssaawa 10:10 ne bamulangirira nga ffe abaasulawo tetunnakola ki tetwamulaba mu kuyingira omulyango guli gumu we bakiriyalingira tetumanyi gye yayita bamuyisa manju ne bamuleeta ne bamulangirira amagye ne gamufulumya gamuwerekera kati nkugamba nga bannabunamwabwe boogera kubanga ne social media mwagira be yasooka ogamba nti bamukubye akalulu buno batudde wansi akaaba temwabiraba kati basobola kukugamba nti otudde wansi bakubye akalulu nga tewawangudde omuwanguzi aba ategeerekese omuwanguzi yenna wokakasiza omuntu atalina bibi nga yenenyeza mu mutima gwe omulabe wali kugenda kusembera wositi yaffe abakatuliki ogenda kufuna Yesu Kristo era ffe abasigayo eno nga tetugenze eyo oboga nne
nabye nalimba lunaku sinaba kwenenya sijja kukolaki sijja kusembera kati fe abawanguzi fenna twagenda eri Jacob yajjankeera ngaobudde ate bugenda baleeta muleeta ate mukuyiwe tuyingirira teyalabikako kubanga abakulabikako abebunamwaya baali bagenda kumuttiraawo abakulabika ng'ayingira kubanga fe kyetwabale tutaddewo wali nga tukoze alliance omuntu yenna gwe bawangudde tumala tumulabako wano abeera azze kubba buwanguzi bwaffe no nze abange ekyenga tawuni kanso tubadde 15 mu race teri n'omu yalinnyeeyo kubanga bategedde mbawangudde teri bakoze eki ne Jacob ekyamugaana okujja amanya tawangudde naye bakoze vulugu kakiiko k'okulonda balina be balangiridde bangi nnyo ng'ate babadde bakutte byakusatu ngera Jacob bwe yakoze gavumenti yadde tesobola kukkiriza Nuupu kwatwala bifo byonna ng'erina okutabiikirizaamu abaayo erage nti teswadde kigenze wala Jacob mugamba bwe nti bakansalazi abasinze okuwangula awo we bamubbidde ba Nuupu enta kino nkyogera na I repeat Jacob omutuuze you are going to be impeached bagenda kujjamu obwesige kuba bakansalazi bapata endala naawe oli wakirala tosobola kukolagana nabo ate banyiivu kubanga owanuupu gwe bakoze eki gwe babbye ne bwabanga obujulizi abulina nti nange akalulu akale bagezezaako okukabba ne bakabbako buli 2,000 nazo nzigana obbawanguza nesiganga era mbasinza omutwalo gumu 7 kino kirala kijja kusukka oba yawangudde oba teyawangudde. It is very impossible for Jacob Omutuuze who belongs to another party okuba independent. Listen to me, ba councillors aba independent bazze bameka tebasobola kulonda ba councillors 50 nga ba Nuupu noganda ate abantu basobola okulonda meya nga ate wa independent. Ekyo kizibu nnyo. Ekizampe nyango Elias Lukwago wano bantu bamulonze nga wa FDC ba councillors bonna ba Nuupu ne Lukwago bamulonze olw'ebintu ye abadde tested ebintu byakoze bamwagala minus enne political party. Lukwago ye bamwagala kuba bakolera naye omuntu azze nga oli mupya tebasobola kulonda ba Nuupu 50 ba councillors bonna nga ate gwoliwa independent. Tekisoboka. Babadde bagolola mboleera okuleka Lukwago ne Ssemujjunganda abe bagoloddwa kuba bye boogedde bakoze ensi ebimanyi. Bino bigambo byange mwinde ndaku ntono kanso tezijja kutuula ziwera 5 nga tebanda bamujja mbwesike. Tekisoboka. Kanso tezijja kuwera 5 tezijja kusukka 5 nga tebanda bamujja mbwesike. Kubanga ekisinga omulungu sina buzibula Bunamwaya oyingira otya mu nsonga ze Bunamwaya. Ndi national coordinator wa Nuupu. Baba bye wa Nuupu am concerned. Sina lutalo. Ndi national coordinator wa National Unity Platform national wa ggwanga lyonna. Therefore ne Bunamwaya we wamu wentwala. Kati omuntu wange nga biddwa sisobola kusirika. Nze walukaga bwentyo bwemba n'ennyimba z'ennyimba gavumenti esobi gyekola gye ŋŋamba nti bakowu palamenti yaffe ssentebe w'ekizinga babba Besigye 2016 ng'awangudde Museveni n'ennyimba liifali Kiggundu. Nze tombuulire ebyo, nze mbeera ku mazima seewomereza, nze mba ku mazima. Mu bigambo byagamba gw'oli biased just ate namwekikkiriza kisooka mwamu makadi. Nze saali kakiiko ka vetinga Jacob era nze singa nali ku vetting team Jacob nali muwadde kadi olw'ensonga nti ali mu art naye ate yavaayoko n'avuma Nuupu okufa obufi n'alaga tagyetaaga yasooka givuma ate najja okulona kadi. Ekyo kizibu nnyo. Bw'omala okuvuma obusiraamu togenda tobasoomooza ate genda Kibuli. Bw'omala okuvuma obusiraamu weesonyiwe ligenda Ekibuli tosoomooza ate. Omala okuvuma Nuupu ate tojja ate onona kadi ate akabiina ke wavuma ate kadi oba ojagazaaki. Yagamba mu bigambo bye mbumba Nuupu mulimu abatuufu n'abakyamu mulimu ze bayitaye ba pigirets anaawe yakutwalidde oyo. Nze sifaayo kyonna kyayogera. Nze simanyi kuvuma era sijja muvuma kubanga
nze obugunjufu obwange siwe bumu ne bajjakobo tetwakulira mu maka ge gamu tewaddembe tuvuma tuvuma abanuupu tetuvuma era abawulira bagamba nti abanuupu bavumye babeera batadde mu bulesi nga bambega nga si banuupu boogeze ku nuupu nti evuma nze muganda wange Jacobo kyali wange sobola muvuma okuba okuvuma si kirungi kiraga n'okunaga nti siri mukulembeze omusajja yalondeddwa nga meeya mulamba toyinza okuvuma naye watugambye oli national coordinator wa nuupu kino kigenda kuggwerawa okubanga ogezaako okulaba okubuusa luno olutalo lw'okuba nti babbye wa nuupu gwegogamba gwe babbye kigenda kuggwerawa of course omwana owa nuupu yabbiddwa gwe balangira ate ne bawalangira wakusatu naye bwe siipya nze nze mbiyimba nayimba mu 2012 ti n'abalonzi nabasanze abo ne bandiiramu nti nno bakoowu okeeranga ne balonda oli gwe baagala munkya ne balangira mujjojja gwe bataawa ne balangira Jacobo gwe bataawa bmtoni naye yagambye agenda kupangisiza abayimbi nabo bakubemu oluyimbi mu Uganda teri muyimbi ayinza kunnumba n'abannumbako abamu bagwedde lwa balabeera mu makyaki eyo mu makyaki g'abalokole naye omuntu yenna alutankuula gye omwetegekedde mugambe wabeewo agezaako obugeza kusiinyako katono nnyo kigambo walukaga ne bwanaaba asaaga ajja kuwulira tuni bwetokota mu kibira n'embisagazi naye engeri gy'oli coordinator olwo obukakafu bwe bujja mu kooti n'abasingirayo munakkiriza obuwanguzi era nekyagulanyi Museveni gwe balangiridde naye nga Kyagulanyi yawangula kwati yamala okusalawo ogenda n'ekyo naye abantu babeera balaba byegamba sirimu bwewegaana olubuto nga olufunye kade emyezi 5 erukulembera mu maaso gwe yokoma okwegaana siriimu gyokoma n'okutya ogenda okufuna eddagala kakana ngo akusse mangu kyegamba nti Jacobo bw'abanga kituufu yawangudde ne bakansalazi abali ku saidi ye abali mu layini ye balina okuba nga mu kanso mwe bali bwe banaabanga tebaliimu bagenda mujjamu obwesige bwabanga yabbye wa nuupu nga banuupu balina majority mu kanso ya Jacobo bagenda mujjamu obwesige nze wale yange yokka weeri sinenya kulangirira Jacobo simuyinaako buzibu naye mulaga kyayolekedde nti bagenda kumujjamu obwesige okitegedde mwe lwaki Mwami Museveni ebisanja bye biyita buli kaseera mu palamenti bamuggyeko ekkomo ku myaka bamuggyeko ekkomo ku bisanja kubanga yalina majority mu palamenti you cannot overpower political party nga yalina majority mu council oba mu parliament yensonga singa opposition yalina majority singa Museveni yatuviira dda naye munna abayisa amateeka ate yabasinga obungi yabayinayo nga bebangi interview yawe ya mwezi olunaku olwaleero akoze press conference Jacobo Omutuuze nannyonnyola bannamawulire nga oli omusajja omubi ennyo okusinza ebbanga lyamaze mu kisaawe kino ekya entertainment emyaka 2 n'abannyonnyola walukago omutuufu yaani anti sibaddeyo kasimanyi byannyonnyodde bingi nnyo ebiri ku ggwe nja biraba kasa ku press conference nze sinze siwa okunnyonnyola abantu be banyinyonnyola andi nze siwoza bampolereza ekitegedde nze sikyawoza wabula bampolereza